Oli buterevu ku BBS Telefina eyaffe y'Obwakabaka bwa Buganda. Njagala kulamusa nkugambye nti osibye otya munango mulungi. Yonna gy'osinzira okulaba ali ku DSTV, ali ku Azam, ali ku Zuku, ali ku Star Times, ali ku platforms zaffe zonna endala GoTV, n'ali ku free to air Signet wamu ne abali ku Facebook live streaming. Njagala kwebaza okulaba Telefina eyaffe. Lunaku lwakuna nakusomeziri 3 mwezi gwa 8 mwaka 2018 gwa mukama waffe nze Steven Dunstan Busulwa ndi mwanjuzi amaaso ku ggwanga program era nga kutusibwako aba Harris International. Harris International bakola ebyokunywa n'ebyokulya. Ebyokunywa bingi bibakola mulimu soda, mulimu juice, mulimu n'ebyezaamu amaanyi energy drinks. Energy drink bagita Rock Bomb. Bakola ne kano ka coffee malt. Ka kunywa kalungi kali non-alcoholic tekali mu kitamiiza kyonna okanya mu buli mbeera mu musana mu bunyogovu akawungeezi ekiro ku makya olw'ensonga egenda kuduka eri kuli okumpi ofuna coffee malt owa Reham. Abala bateekamu ensimbi abatuwagira bayita Bankumba University eryo tendekero y'ebyanjigiriza ebya waggulu lisangibwa ku bayita ababiri ku luguudo oluva e Kampala okudda Entebbe okuliraana ekkanisa St. Paul Kifeebula ekkanisa ya Uganda awo basanga. Njagala kukubiriza genda omanye ebisingawo ng'otuuse wali abasomesa amasomo ag'enjawulo genda okuguke genda otwaleyo omwana abasomesa kuva ku levels eya certificate eya diploma eya degree eya masters neya PhD adduka misinde omanye ebisingawo. Bwatoli sobodde genda Nkumba jangu Kampala campus. Nkumba University Kampala campus eri wano Kabaka Njagala Road kumpi nnyo ojja kutegeera ebisingawo. Ng'omwami agala okwambala olabike bulungi agenda ku Friends of God Garments. Bambaza abasajja bonna buli muwanvu oli mumpi oli munene oli mutono abayine suuti ekutuuka esaati ekutuuka ettayi ekutuuka bapangisa basuubuza abatunda n'erimu erimu genda oyambale office wear casual weekend byonna babirina bingi ebigenda maaso mu ggwanga yaffe Uganda betugenda okubaganyako ebirowoozo twale kyoyagala kyotayagala kirekera omulala. Wenzijidde ku mpewo nga Honorable Zaake Butebi abadde atwalibwe Buyindi akyali ku airport ali mikono gya security okusinza ku mwogezi w'ekisaawe wa Civil Aviation Authority ow'ebyentambula z'ennyonyi atakyali mikono gyabwe wawa akyali ku airport Entebbe. Ali ne council we Honorable Basali Lwasman. Security egamba bamwetaaga passport bagimugjeeko tetunamanya kiddako ayinza okukomezebwa Kampala twalibwe mulago okusinza ku baluwa ya police gye nfunye wano tukyabitunuulira. Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu naye abadde mu ddwaliro Lubaga naye wenzijidde ku mpewo nga kitegeezeddwa nti avuddeyo era naye mbw atwalibwa mu ddwaliro erimu wabweru w'eggwanga eiza atuuse oba n'atera okutuuka n'ebirala bingi nnyo. Mujjukira Sabiiti eno ababaka abavunaanibwa emisango ne banabefuza bulala bafuna bail eya kooti eba bail ku balaza ne bakomawo mu Kampala. Speaker wa Parliament yawandiikidde President Museveni abuulirize avunaane era akole ku bantu abaatulugunya ababaka era business mu Parliament eyimiridde ababaka bagatusooka kumanya baani abatulugunya bannaffe n'ebirala bingi nnyo. President Sabiiti eno naye baluwa erikunga 19 yawandikira Prime Minister Dr. Rwakana Rugunda namugamba nti waliwo illegal sugar bond mu Kampala nagamba there is a genius yateekawo sugar bond eririgo mu Kampala nga sukaali ali eyo ayagala Prime Minister anoonyereze lwaki ekyo kiyinza kuba kitya mu ggwanga eriri lyakulembera. Ebyo n'ebirala bingi mu studio nyina Honorable Kasro Mushana aninaanye wano nyina Honorable Johnson Muyanja Senyonga mubaka wa Parliament wa Mukono South wa kibiina kye NRM nyina Mwami John Kikonyogo oyo munakibiina kya Forum for Democratic Change FDC era nyina Honorable Mike Kennedy Sebalusa Alongo Rotarian wa NRM. Nja kusookera Honorable Sebalu Rotarian osooka obuuze ku batulaba Telefine. Webale nyusebo kalabalaba era omutabaganya wa programu eno abatugoberera mwenna gye muli njagala okubalamusa n'okubeebaza okuba nga mugoberera programu eno eri olukiiko olufuzi olwa Telefina nga bulijjo tubeebaza omulimu omunene gwe mukola ogw'okumanyisa okusomesa ate n'okusanyusa abagoberera omukutu guno. Bannayuganda mbaagaliza mirembe okola ennyo n'ogenda maaso ate era mu kiseera kino nkulisa ababaka ababadde mu
abaali mu kkomera nga bafunye bail kati nga bali bweru, era n'okwebaza ekkooti okuba nti zaabawadde omukisa ogwo okusinziira ku nteekateeka zonna ezakoleddwa, era mbaagaliza okuweereza obulungi, n'abatulaba mbaagaliza ogoberereza puroguramu eno obulungi, ate era namusa baganda bange be tuli nabo mu studio n'okubaagaliza okubaganya ebirowoozo ebirungi ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe lyonna, ate era n'obutebenkevu n'obumu n'enkulaakulana ey'ensi yaffe. Webale nnyo Honorable Mike Kennedy Ssebasaalongo. Mwami John Kikonyogo muna FDC naawe kola bwotyo eri abakulaba. Mbalamusizza bassebo ne banya abatulaba n'emikwano gyabwe ndi nabo wano. Nange nsaasira nnyo baganda baffe abatuusibwako ebisago mu Arua eyo n'abalala wano mu Kampala. Nsaasira abalwadde bonna, era neebaza n'abasawo bagezezzaako okukola kisoboka okulaba nti obulamu bwa bannaffe Zaake Kyagulanyi n'abyenda eggulo ow'emukono nga agenda mu kooti nga basooka mukuba mpiso. Ebintu ebyo si binyuma nnyo, naye tusabe Katonda tube kudda mabega gye twava. Webale nnyo Honorable Johnson Muyanja Ssenyonga, omubaka wa Mukono South ate era ssentebe wa Buganda Parliamentary Caucus WNRM. Balamuseko. Njagala okutwala omukisa guno okulamusa ku bonna abatulaba n'okusingira ddala abaganda bange bwe tuli wano. Nyongera okuyozaayoza ababaka bonna n'abantu abalala bakwatibwa mu Arua, ate ensanyuso bwe mpulidde nga okubawulira kwongezeddwayo paka mu October. Kubanga si kya buntu bulamu okuleeta omuntu omulwadde nga gyo bwe ndabye ku TV mwanyinaze nga Nambooze bamuleeta. Ebintu ebyo bye bireetera bannayuganda okunyiiga. Nyongera okuyozaayoza bannayuganda bonna olw'eddoboozi eryawamu eryategeeza nti tetwagala anyigiriza bannayuganda awatali kulowooza, kuba gwogera n'olowooza nti waliyo ebibiina. Ebibiina bijja luvannyuma, naye tuli bantu. Naawe WNRM okivumirira? Oba nkyali simanyi, kubanga ne mukoga bampita kati simanyi oba nkyali tujja kutuukayo. Naye kyeŋŋamba ndi mubaka w'abantu eyagira ku tikiti eyo, naye oluvannyuma lwabiri bwe wawulira ebyatogikwatako sirowooza nti kubanga baati bakuyita ku lujjuliro lwa mmere nga abantu bateesa. Ate mu nju oba tokyalimu oba ofuuse wabawo ensonga gy'olina okufumiitiriza n'ogitereeza nayinja kuwa ku magezi mu puroguramu eno nga tennaggwa. Honorable Kyasula Omushana, lamusa kulaba abatulaba n'abatuwuliriza. Katonda w'amaanyi, ate Katonda n'omukono gwe gw'ekyuma agugolola n'akuba ekibi n'owulira emiranga giwulira, ate olw'ekisa kye kingi ne tubaawo n'atusaasira nga tuli mu kibi. Nga bwe ngaba bulijjo nsiima Katonda olw'okuba nkyali mulamu, ate musaba mbeere n'obulamu. Musiima abatala bali mu studio tuli balamu, nammwe abatulaba n'abatuwuliriza tuli balamu. Ate twongere nnyo okusaba, tusabire obwana obuto, tusabire abakyala. Bye mbagamba bulijjo ndowooza mubiera byatuuse ku bakyala abamu tebasobola kutambula, abalala nga Sauda Madada ne kati akyasesemu omusaayi. Tulina okusaba, tusabire ab'embuto, tusabire abonsa, tusabire n'abakadde. Nze bona abalina amaanyi abavubuka nga gwe mwesobola okumenya amagumba kasita oli musajja oli gwerwaneko, naye waliwo bali batasobola kwerwanako. Kati ngoyo omuwala w'ekyambogo yali agenda ku ssomero yabadde yeweera fiizi. Mukyala yeenonyeza fiizi n'asomesa brother we n'amala, abadde ayoza ngoye mu abadde ajja akasente. Kati bano baleeta omuvuyo gwabwe, muvuyo ogwo balina bamukubiramu ekyase n'afiiramu. It's really very bad. So ne leero tubadde mu kusaba mu kanisa awo Ntinda mbale n'abakyala ne tusaba Katonda awulidde Saara ogenda kuwulira engeri gy'ayingirawo. Webale nnyo. Amen. Ampuliriza bebo bendi nayo mu nnyumba olwaleero
njagala sooka tunuulire ku mbeera gye mbayitiddemu ssaawa y'okubiri tunaatulira ku nsonga endala. Mwami John Kikonyogo, Mwoyo aŋŋambye ntandike naawe beefudde isindwawo kubafuna Mwoyo mutukuvu ampuliza nga sinnatandika Mwami Kikonyogo nda kutegeeza gano mawulire okuva mu kitongole ekya Uganda Railways Corporation ekivunaanyizibwa ku ggaali y'omukka bakulabula nti entambula y'eggaali y'omukka ekekkereza okusinga endala zonna mu Uganda anti si ya buseere ng'ate esobola okukozesebwa buli muntu ow'enfuna yonna n'olwekyo eyanguyira nnyo mu kusaabaza abantu n'ebyamaguzi ate ku busente obusaamu. Honorable Mwami Kikonyogo wandibaddeyo worship lwakuba akalulu tekagendera bulungi njagala tutandikirawo worship in waiting. Njagala kutunuulira nsonga egenda eranda buli kaseera efunye teva mu mawulire ga Uganda ne mawulire g'ebweru esaasaana ate namwe ne mujongeramu wano supu mu mbeera eyo. Speaker wa Parliament yawandiikidde President ayagala amanye abaatulugunya abakabe yomi yawandiika luli ng'ayagala amanye abayingira mu Parliament ne bakuba ababaka taddibwangamu abo ate awandiika ndala simanyi oba bamuddamu n'agikukkulira. Honorable Ssenyonga anaatubuulira embeera gye njagala tutunule lwaki etuuka wano weeri dakiika 3-4. Yes, kati okunteeka okuteesa ku sipiika okuwandiika ebbaluwa asiga kutuuka ku bbaluwa kibadde kyange ngeteesa ku mbeera eno eyawaka kubanga sipiika ekyo kibadde kyakulabirako sibitegeera na bulungi kubanga ebintu byonna n'obadde obiraba oli munda Uganda ate n'owandiika ebbaluwa ate nga musobola okubaganira amasimu basaala nnyo biyingiramu ebyo biba binyiiza olumu naye awo ojafuna ne bwemba n'amasimu ekintu ekibifoomu kibeera mu writing kyotayagala kukkiriza kyoganda kino kyonna ekyokutokyalira kyali mu writing ekyokutokyalira nga tugeze ku mbeera ennene kyenyamiza nti abaaliwo edda nga tulaba ebintu bino mayija nnyo abamu batuzaayo nnyo emabega bakamu baffe olunga boogera naffe twagala tubazeeyeera batwogera ebintu bino baani bakabafu ali mu buyinza olwaleero oba tubaagala bali muki mu buyinza ate balina obuvunaanyizibwa kuba bo tubasasula okukola emirimu gino tebatuyamba buyambi kati iza okujjano ku mpewo baniyanga ayamba kubanga sente zentekamu zange na buli kimu eri ansasula naye ate bo babasasula okukola emirimu gino kimu bakikole bulungi. Waliwo embeera sondibaye tetugenda namu kuba otunulya ekintu kino gye kivudde kiruma ekyo vuba nja kukaza muganda wange ono nga tugenda mu maaso awo mu kulusi Muyanja Ssenyonga ekintu abantu bano okuba tubamanyi omanyi Kyagulanyi Honorable Kyagulanyi omanyi Zaake omanyi Namboozi tubitwala ng'abantu ababulijjo fe abawa naye abawulira mu museeze ebweru n'owulira nti ba MP 3 ku ssaawa eno tebasobola kutambula mukulu nsoma ekyo kitegeeza mu museeze endala n'owulira kati ndi mu Kenya oli ba MPs 3 naye tebasobola kutambula kintu kinene nnyo n'owulira mu ggwanga eyaffe yandibadde civilized ekyo omuntu ayinza okutuuka entebe nga ogenda kumujjanjaba ali ku stretcher n'omulemesezaawo ng'oyagala bayinvesita bajje oyagala tourism ejje ne kunyonyo kugiddeko batourist naye n'omulemeseza wa entebe kiba tusobola okukolera ene Lubaga oba oyagadde katana lugendo lunene za kilomita 42 more than 40 kikirageza bandibadde basobola okikolera Lubaga bw'oba ojja olasaze okikola waki kikolera Lubaga tolinda kutuuka ku kisaawe ky'ennyonyi. But why do you advertise internationally? Why? Bovaawo enkyali bana opposition bali bakulusa wa gunda na kyamyu byogera sebalu opposition boogera bubi nnyo ne batulemesa okufuna ki ba investors ne batwalisi gwe nyini omuntu omulesa atuuse wali omulemeseza wali ne tuwalisa abaddaze okuleeta sente mu ggwanga alabyeko kyasoose okulaba mu ggwanga ibe jongwadde. You never forget that country where omuntu okusoka okujja mu Uganda. Why do you do it that way? Can't we do it better? Omusawo gwazizza gwa amaanyi nnyo ogususse nti basobola gukola mu ngeri ndala. Whatever the case, if I were in omusawo batalina oba simanyi byamisawo bayino batalina. Why could you do it like gye basoma mikulu kayihula? Ne bulabula byekyaba tugali mu kooti wamma naye nga tewali fracas. Must you do it that way?
Nekirala ne wabaziza musango ki omaze omukwata. Why do you beat him? So where should he have been arrested? Mudwaliro, mu ambulance. Simanyi mwe baba arrested bamanyi. Ye kyagamba nti mudwaliro kubanga hati mulino kumwana anti mbaddewo nga bamuteeka mu ambulance awo bamufulumiza bulungi tewali yadde kalodi boka kabaddewo nakkirira wali bambadengeze kulaba nalbo Kyagulanyi bamusamuliizeko yibiri ne polisi yawandiika ebbaluwa newandiikira Lubaga nti omuntu ono tumwetaaga era atava wano neddwaliro liri mbuzi bali woninze yakkiriza suspect okuduka ekireeta abantu mu ddwaliro kubajjanjabanga balwadde lwaki bateeka mu politikingi waffe ono. Why? You're making their life very difficult. Okira mukama wange kwa bo omulimu gwa ino obeera ani oba oyagala gavumenti oba togyagala bo baalayira kujjanjaba mu Uganda bo muntu ino omulwadde gwayita mu ddwaliro okira mukama wange bali badde omulina atukiringa ku church naye okwatira ali mu maaso ga Bikira Maria wenyini babe baagala teze gwe towakanya kukwata naye wawe bakwatidde ekikulu kiri bwe kiti whatever ayinza okuba nga alina emisango gye supposing agirina ate kitalina dangerous nnyo tigiyinza omuntu aba bamujjanjabe naawona ensejja kuggwawo enkya okiraba kakiyagulamukyala nambuuze mu ddwaliro bw'oba yali dangerous yagenda e India nomukyaje emisango gye nga weegiri n'akomawo mu ggwanga emisango nga weegiri n'akola n'okusaba kati lwaki tolindako n'amala n'okuwuna waali tagenda kudduka noonya omuleeta nga balina sincerely image ki gye tuwa eggwanga mukulu busula tutambuddeyo tugenda mu nsi ez'ebweru sometimes you get embarrassed ng'oli akubuuza ekibuzo Uganda Idi Amin koni nze bali bakigambyeko tunywa cyayi waffe musajja najja iwe muvaawa mmwe tutudde mu hoteri tumugamba vuba Uganda yadduka emisinde ogenda okuyita ne bakama babe Uganda Idi Amin naye nga Idi Amin yafadda 10 years ago 20 by then yali yakufa 10 years ago naye nga bakutya Idi Amin okiraba ku ssaawa entwali tulowooza tuddeyo mu mbeera y'abantu bali civilized ne image gye tugwa eggwanga image era kyenvunaanira muganda wange ono Ssenyonga muvunaana ku mpewo gwe chairman wa kokasi ya Buganda 3 of your members can't walk when you say parliament no gandi kakati sebo kino kyenjagala nawe da kokasi ya mabadi wa president Entebbe why don't you say the president nawe ze kyali mu kokasi bango badda kati kwatali bali member kati kokasi chairman wa ndimu ya Buganda simu ya NRM wakati gena mu ya Buganda yes second biggest in the parliament is it not wage parliament bali bandu bagandi bantu babita baswa kutambula basatu era twayimiriza sebo oba oli ku history soko yombengo omuntu kati bantu babo bakubala abala ono kuyombera onali Ssenyonga ndegera buyinza bwange tomuddamu kakati genda maaso malirize gwenga Ssenyonga wa Buganda yombanga individual bako bantu twayombye buli wenkulaba ngamba ekitundu kyange kyonna kijikiro mukama waffe mu parliament okuba emmeeza twagikubadda netubuuka n'emmeza naye kakati ng'eggwanga tulagawa have you got to move like this otyo okiraba nzikiziganya nawe ffe twalaba wano mu Ndeeba wano la mu Ndeeba netubuuza n'okubuuza oba tokimanyika nziremu kino netubuuza nti lwaki Ababuganda be bokka baakubwa mubireseemu kale Wakamwenje bamukuba Wakamwenje agamba bya Mukama meya gwe baatulugunye na Rufeenya sibogamba mukama wange bintu nabina tubitunuulira ne bakama baffe abalina obuyinza okukwata naki olw'omusana ayinza okuba alinako nerukunji walwa yafa ebugiri walwa yafa knowledge okusinga ffe. Can't we handle these things better for the sake of our country? Tubannayuga kati ku emyaka egyaffe twayita mu mbeera embi ennyo tuba tuli bubi nnyo abaana baffe babadde batandise okulyako mu mbeera etali mbi nga gye twalimu luli lwaki mwagala tubalekera ate ensi eri worse than ours? Do you have any brains left in our heads? nga sinakuvaako lwaki oyagala parliament ebeeko kyekola ekyamaanyi parliament bakwata kuvaayo lwevaayo neyekalakaasa neyimiriza entuulo bebaka basoose okutulugunyizibwa be bantu sijaga nti be babaka abena Rufeenya bwe batulaga amabwa n'ebiki bavaayo bamuyanja Ssenyonga nyamuyimiriza entuula kumanyi ge mulesereero akati bw'oba olina batujjajjaffe batugamba nti obanga olina amagezi ng'ekintu kyali wa neighbour wo kirwanyise wa neighbour wo tekinakutuukaka
olwayinza okugamba nti gundi etankwatako gundi ne gundi tankwatako wano mu 95 mu Lubaga wano twalwaniranga nnyo abantu abava mu North atuga tebabasiba then tatukyalina baana bato abantu bonna batuvuma beka temulina magezi mu abasajja bati batulugunya wano kati bwekikoneko temutegeera abasajja bati batulugunya ku saawa eno ate kati mwemuwolereza twabagamba nti tokkiriza gavumenti yonna wadde ennungi etyanga ogyagala kukifuula way of life nti weekyo sokwata omuntu nga bweyagala abanoosi bwe banaggwaawo mwe tebabakwate maliza ng'owamagezi kati ku saawa eno abantu abamunoosi bakyabakwata bebakwata abafu is it not by 95 we were telling people wano jjo mukulu kitata babakutte ne banne abantu basiye kubanga kitata yadde abajabonya abantu tizi sagulida across the board bamutwala mu kkooti y'amagye abawuli wakuba engalo kuzagera ku TV nembaga nesi kirungi kutwala muntu mu kkooti y'amagye nga civilian nakati ako toyogera nakwogera obeera ne mundu ki nembaga stopping nga kyali kukitatta gwotayagala kubanga ekyabajja kutwalayo gwokola ki goyagala nga tokyasula kaya nobaga kitata bamutwalayo president abayikoze eki kati ffe kyovala twagala eggwanga tulekere abaana baffe a better country one word wamagezi ngende mukuwumulako oluvannyuma nkome ne honorable Muyanja munenya nnyo nga temuwa solution gyetwagala ku saawa eno buli omu ate aliko okuddeyo ku buvunaanyizibwabwe tutegere nti eggwanga lino lyaffeffe natujaamu space eriwekola ki etumala ne wonotta kikonyogo ggwe enkya naawe oba oyinza okumukola ki ekibaloleka okukaaba ennyo bategere nti basibe basuse bifo bino olwo baba basuukamu abamu noba tulinakyo biruyi akusanga bati nadduka emisinde nga yekweka kubanga batta abantu bamwe luye mabega ndozo kira mukama wange omukulu guni yadde asoma gundi mu parliament Moses Ali namulabi n'atuuka n'okugamba nti eno statement ya gavumenti kali yanga yakola ki ayagala ogikola ki ogijja ku TV singolisuulya wansi obuntu obutambula mukulu Moses Ali agambye nti tetulina kuwona ddembe lyaki lya nsolo kwekiri kati kirambula abala mu kirabe muzaagalize eddembe lwaki bantu banne mwe tembagaliza webali nnyo atulaba BBS Telefa ina maaso ku ggwanga e program kanve mukumulako n'okunyaka Coffee Malt Canot nkomeo tugende mu maaso. Webali nnyo kyatulaba yakatwegatako program maaso ku ggwanga ku BBS Telefa inanze Steven Dunstan Usura ndi mwanjuzi nimutesitesi Harris International batuwagira wamu ne Bankumba University mu studio nyina bakanga bo balaba ne bana befuza benjawulo nyina mwami John Kikonyogo nyina Honorable Sebalu nyina Honorable Senyonga nemba ne Honorable Charles Omushana. Honorable Johnson Myanja Senyonga mbaka wa parliament wa Mukono yagoba mu parliamentary caucus ologikwatako kati gwe ngendo kuwa eyo profile je ndi mukuwa ono ya mukubagano gikwatako ngate we NRM yawakanya party line sebutesa dakika nya webale nnyo nobadde mutakyabijjukira omanyi tiyaliwo naye twagala okusooka okusaba bannayuganda bonna okubeebaza nze mbeebaza nnyo kubanga amaanyi gonna agakoze gabadde ga bannayuganda galeetedde abantu bano okutwalibwa mu kkooti okutwalibwa mu malwa nakati eyo gye bali bajja kugenda bajjanjabibwe ne kkooti naye tugyebaza era twagyebazizza okusooka tusaasira olw'embeera eyo ng'ono bw'ayogedde nzewo besikiriza kubanga lwaki omuntu gwotegedde ndi mulwadde mubaka mulamba ow'eggwanga ne bw'omutajja kudda tagenda kulemerayo tulina poliisi esobola omukola ki okumuzza Interpol eri ebintu ebimu twereetako nga ggwanga obunkenke obw'obwereere akkiriza nze juzi naliyo nawuli nembeera ne bakadde nga baga tulina obusobozi omutwala okukola ki okujjanjabibwa muteekeko ba security ogaye bakadde bwagenda ajjanjabibwa bwamala akomewo tewali nsonga yonna eyinza kuleeta bunkenke mu ggwanga ku kintu ekisoboka okubaawo okujjako nga waliwo abawa amagezi amabi agalina ebigendererwa ebyokuzza eggwanga lino obutabanguko tewali mbeera yonna wogamba nti omubaka ajja kugenda adduka agende ku kyeyo kivudde ne bwetugenda kusaba visa owekitiibwa Sebabya nanjulira bwogenda okusaba tebakuwa mwezi 6 ng'omuntu wa bulijjo bakuwa n'emyaka 4 bakuwa ne 10 kubanga bamanyi nti gwe togenda genda kwekyeyo munoonya omubaka naye ndowooza yalina nsonga ze nga ndala era yakomyewo ne bw'okola otya gavumenti erina obusobozi obukola ki
obukuzza naye tujjewo obunkenke obujja mu lw'ensonga kuba oli agaye mulwadde buli omu amulaba mulwadde babisopu bamusabidde bamulaba mulwadde mukkiriza agenda ajjanjabibwe bw'akomawo awere enembe n'emisango gye tu njagala okwebaza onabadde amanyi nti nagenze mu kookasa entebe sebo saaliyo nedda sebo kati ekyo nkuwabudde naye baba Buganda buli omu yakoze ogugwe sebo nga bwewamulabye okuviira ddala kunze owekitiibwa Seggona owekitiibwa Florence Nabayanja General Secretary owekitiibwa Maria Kabanda committee member Katolu Bwama ow'ebyenkulaakulana Kasibante ow'okutumbula embeera z'abantu owekitiibwa Masias Mpuuga Lutamaguzi Kalwa bonna wabalabye nga buli omu akola n'ababaka abatali ba mu Buganda kuba kino tekyabadde kyaki kyamawanga n'olwekyo nze mbeebaza nti bakoze buli omu mulimu gwateeka okukola ki okukola kati ebisigadde ne tubikwasa gavumenti ekkiriza abantu bagende bajjanjabibwe bwebava mu kujjanjabibwa boolekere mu mbuga zaki z'amateeka kuba bunejjo baali abalwadde babatwala eggulu ne bakkiriza okubeeyimirira era nsanyuse wano ndabye ku mawulire ge mulagaawo wansi nti baliddayo mu mwezi gw'okumeka ogw'ekkumi nga bonna bawonye buki bulungi naye embeera bwe tunaaba n'abatuwa amagezi amabi kuba n'embitongole mulimu ababeera nga ye yakyawadda ayinza n'okuba akola kifiiriza fe abaali beesimbyewo osanga omuntu nga bamutadde ejenti wo nga yadduse dda ku polling station naye nga wamusasudde nebbaluwa n'ogikola ki n'ogimuwa lw'omusana gwali weesimbyewo waliwo kirabye ejenti wo bamukyusa gavumenti erina okutunuulira abantu bano bye bakola byeyagala bantu ki beerina mu bitongole ebitali bimu ebitali poliisi yokka ebitali magye gokka kati nsookera kugula gwe wakola ekibiina kye kitaagala ne mu gavumenti waliwo abakola gavumenti betayagala nedda ssebo ekibiina kyampa ssente ne kintuma mu kyalo ngende neebuuze ku bantu kiki kye baagala abantu ne baŋŋamba to gikwatako era bwe najja nagamba nga mpaayo eddoboozi ly'abantu bange abantuma n'olwekyo kirina enjawulo ssebo n'okuba nti ojemedde ate oba ekyo twagala nokikoonenako nze kinyiiza bw'okireeta tokigenda munnyo kubanga nze mpadde kyakulabirako nti gweyagala abantu gavumenti bakole byeyagala wagaana ekibiina kyokola kyekyagala naye tukikomeryawo kubanga nawe kimanyi kyewakola ekibiina tekikyakikkiriza ensonga kitogenda Ntebe mu kokasi naye ngenda mu bantu abannonda nakati gyenva njagala ofuna enjawulo kokasi eyinza okukugaana naye abantu ne bakukkiriza ku nkomerero bino waliwo life after politics omukulu Ssebalwoyo yabibaddemu kati ali ku kyalo ali mu parliament ali mu East Africa naye ayinza okusigala nga waali ono yabirimu kati alwanirira abantu anoonya kudda naye oyinza okusigala nga wooli njagala okukakasa nti bwe tunaaba nga tunaatwala Uganda mu maaso mu gavumenti mwetaagamu omuntu ajja okubuulira nti kino kye batugambye kibi ogenda okukuba bano abakyala kibi bano botaddewo ku road block mulimu abalina ebigendererwa byabwe baki babi tetujja kugamba bugambi nti kati kubanga ffe tuli gundi kati omusajja ono ntambudde naye emirundi n'emirundi naye simbuuzanga na kibiina naye mumanyi nti weefuddise ninako olutalo naye naye bwe tunaabanga enkola yaffe erowooza ti bwe mwawukanya endowooza bwe mwawukanya ekintu kyonna oyo ye mulabe tugenda kubanga tekyali akuwabula ate nga Baganda balina engero ti enswera ekaaga yekugwa kuki kubbwa enswera tiyakugwanga kubbwa nti egenda kuteekako ddagala naye bwe yagwangako nga bagiwaana nti ekwagala ekulabudde ogenda kuteekako eddagala oba okuteekako akatambaala obikkeko okusinga lwolirekera awo ebbwa nerigenda nga litana nolwekyo nze ndowooza tebadde okubaawo abantu kufu abayimirira okutegeeza gavumenti nti kino kirungi kino kibi kino mukikoze mususe twalikomye ku lw'obulungi bw'eggwanga lino Honorable Muyanja nga sina kuva kugenda wa Charles okimanyi nti waliwo abantu abalala bateebaka ba palamenti abawonyera abavaamu omusaayi abazimba nala ku TV omusajja oba yatiku ye tasobola nakutambula n'akamu naye mwe muvaayo babaka bannamwe bamulaba lwaki muli selfish ekirungi oyagadde ndowooza ku kijjayo nayimirira na ku TV eno ne ku mpapula zonna ne ŋŋamba nti nga tulwanirira ababaka tulwanirire n'abantu abakola ki abakwatibwa mu mbeera eno ekyo si bonna kijjayo mu lwatu era kiri ku likodi siyinza kulowooza nija kwogera ku mubaka yekka naye ekyomubaka lwaki kyayitawo nti wawuliranga eddoboozi ly'abamulonda eddoboozi ly'abafaani be nga lisusse ery'omuntu owaki owa bulijjo kati tuli wano
bufuluma wali ebweru nga Katikkiro yafulumye naffe ne tufuluma endulu tefaanana yemu naye tekitegeeza nti ffe tuli bakulu we tuli sebo abantu ba bulijjo tubalwanirira era nebaza nnyo balooya Katuutu Erias Lukwago Baseggona ne ttiimu yonna basaalirwa abalwaniridde abantu okulaba nti n'omuntu oli afuna obwenkanya n'obujjanjabi kubanga yali agenze kulonda muntu we gwakola ki ate ng'ekyo kimuweebwa ssemateeka okulonda mpuliriza njagala kwebaza njagala kulamusa abali mu UK babayita ba Diaspora Hospital International Uganda Forum batugoberera nnyo bantu bali eyo bannayuganda ne bataba Uganda baagala kuteeka wano ddwaliro ery'amaanyi erikwa specialized treatment era batugambye batulaba gye bali Dr. Musa Ntambi ndabira abanywanyi bafa abali mu UK ne mawanga amala wa Diaspora Hospital International Uganda Forum sebo neyanziza kati fe be bayita oba abeeyita analysts otunuulira ensonga mu Luganda tutera kusanganya ebizibu because tulina background ya politics but bw'oyagala nti otunuulira ensonga nga bweri omu osanga nga tutambule n'abantu oba n'aba abyebufuzi because babeera partisan babeera mu lines and obuseera ebingi mbeera na compatible because njagala nkitunuulire nga bwe nkiraba kati n'osanga obunga gavumenti ekulwanyisa ate abawakanyaga abakuguze kati kyekizibu kye tulina and more especially ku biseera by'empewo nga tuli ku mpewo nga bwe tuli now bw'otesitinga bw'okebera what do you call urine omusulu very good omusulu nasanga mu dead cells agala kugamba kabutongo kati mwakutunulira ku face lulire veranda nanga nayo omusulu gusi mulungi tayina nga bakugamba kabutongo kati wajikugamba tayina okugamba manyi munanga wajije kujofuseyo mutoyire tayagala kugamba nti waloje wachamye chorafa bakristo tuyina okagapu usinkana father n'omugamba walo najera chama nanga uyu numbi are you married n'omugamba ye bati so kati kyekizibu ekiri mu politics eziriwo oli omugambo otya but you see you are also in the wrong or you are in the right kumbeera eriwo because tulina okutunula n'embeera nga bweriwo tulaye engeri gyekitugivaamu moloka edduka 18 n'omugamba ng'oyo waba speeding ayateekako 18 ali musiru olaba eno mita speeding teri mu 18 kati agiteekako musiru ate oyo omuddamu ki kati ye problem which we have now the head of state oba omwagala oba tomwagala is a head of state kati nga bwogamba wano kabaka si kabaka temwine abasajja baffe tomutunula mukamwa talabwa mukamwa tumutunula muki talabwa mukamwa kati ne mu security head of state bwayimira ku TV n'agamba oyo zaako oyo tumwetaaga yatutorokako kati wano social media politics ojagamba yakutolokako atyawo limba naye yo security toddamu atalisi tatu anayina ofa erulu tokola ki toddamu now kati CID awo otandikira nsobola okumujja mu ddwaliro kati ate n'ogenda mu Geneva Conventions tosobola ku readinga ki ddwaliro you can't osobola okumukwata ng'ali mu ambulance it's an emergency kasete yako ekitala mba muyina okugiwawe gyeraga yeekoze eki yemanyiyo kati ogenda kugira mu bote nga eri ku airport kati nze mbulira immigration officer kikaaki asobola okuteera mu stamp ntofulumi nga yalaba ku TV nga president agamba oyo tumwetaaga already there is a crisis. There is a crisis. Kati awo tulina okugenda mu management ya parliament because parliament erukwa olofe yamwe mwina PR mwina systems nyingi temwina communication yandabadde communicating n'omulwadde ne communicating ne speaker head of state and because this is the head of state
nga luli yagamba Kadaga speaker wa parliament nangamba over my dead body temugenda ku discussing report ya kufa kweba kwa neba mwaji discussing ate mwaliyo but agaba parliament yes, parliament it was never discussed yes. Because he's the head of state or whether he is wrong or not but that is his position kati bwogenda kusukawo then is to wrestle. Now question mukuru Kikonyogo jaleta eri kino tuchewala tutya yes tuchewala tutya nanyini mwagambye the husband agamba mchara kino sikyagala but he is wrong kati omukyala yagamba kati siga makaga koze eki agafudde kati that's the national crisis getuyina it's in the institutions zino tezibalancing agambye omulamuzi gwe mulamuzi you are not going to do this kati omulamuzi naye agambye nange ngenda kukola ki ngenda kukikola ow'amaanyi n'aleeta ogenda kugira mu moti nga ebintu bikoze eki ebintu bitabuse and that is where so yet solution gye tulina okunoonya now kati njagala kutunuulira bonna bentunuulira balina amaanyi aba opposition balina abantu therefore balina ki balina amaanyi ne gavumenti eyina abantu ate eyina n'emmundu naye eyina ki eyina amaanyi kasita bacrashing bwe bati olina okulabawo emirambo and indeed wonna we bakikoze waliwo emirambo nga wa Rukunjiri Besigye yatambuza population nezinga ku police nga teyina withdraw nga bugikasukira amayinja ogenda kugera mu bwe batinga mirambo opposition ngekasuka amayinja ku police yes okugera mu owabasalirwa wasigalawo omulambo balumba police nabo yes ati bona kozo no ina amanyi ne aluwa nayo ki nayo now nayogera mu I think there was a member of parliament going discussing naye Kasubi tojikwata ko campaign nga police bagamba population eno nga muvudde ku rally tetambula yonna ngejja mu town awo Kasubi instead muyitere mabega kati naliwo ku Diamond Trust kunandos nga abave ewa mukulu Museveni ku nominations ze gwe bayitawo tewali yasigaza simu naye nga bambadde yero naye kasaba kusanga abakazi ngora abakaaba ababaga baki in other words eno population webanga nene neyingira mu trading center chances are high ate bebaddewo wano nga supermarkets abayingiddemu nga tebina kyosigaza spare parts z'ebyuma awo bazitwala awo mundeeba so you now have to how do we strike this so you have leader wa opposition presidential candidate candidate ngagambye tubalemese Kikonyogo gwe spokesperson what are the ingredients of tubalemese chichi biche biri mutubalemese butwanga gochanjude bachanjula nete kyakola tebina kye balemesa kubanga yakwatibwako kati tu balemese tu nagamba obululu tebukyakola nekyo eno government erina okuvaako mu mwaka guno naye obululu tebukola ki obululu tebukola tulina okukwata emmundu and this is the Kano in the NRA emmundu katonga in a press conference naye ate gw'obuulira amanyi kyebakola Gaddafi kozi wano bamugira bye bamugira abantu ne bakuba engalo naye akimanyi kasita mumuwangula mujja kuwa obugalo mumukole bye mumukola ate n'abaana be mubamalewo so kati now what do you expect nga mukyali awo abiriga mufu ku lwaki tusuubira ayambadde yero ye reason pigi zine zimutta mumuse mufu alewo bwamaze okufa kola segamba mutwena anite nga mukeereza kati singa baweza ataano naye ng'oli atuna naye ng'atunula naye ayina ki naye ayina emmundu actually twakidiscussinga the other day nti engeri yali Arua engeri gye bakutula obutebe nti it would have been a miracle buno obululu okuggwa nga tewaliiko violence so isn't it possible nti leaders aba all sides okutuula wamu ne bagamba eno ground gye tulimu eri charged so what do we do okulaba nti buno obululu bwena buggwa bulungi one presidential candidates sobola abateesa ne bakkaanya ku roots gonna n'agenda West Nile omulala n'agenda Western Uganda omulala n'agenda mu Eastern Uganda nga tebasobola kukrashinga but even where Amama Mbabazi ababeewo bakrashinga n'aba Museveni entungamo indeed there was violence so it is inevitable kasita president abeera mu kitundu ne ba opposition babeera mu kitundu
nga bonna balina rallies, you see a clash. Ne bwolaba New Vision kyeyali egamba Bobi Wine sijui Besigye ne Museveni meet in Arua. Are going to crash in Arua. And there is a huge disconnect. Okusinga nnyo ate mu NRM. Secretary General w'ekibiina kya NRM tali in charge of security. Ey'eggwanga. In charge of security. Security yeerese ekola byayo. Gwe Secretary General wa NRM ow'ekibiina kya government onoonya akalulu. Ate ng'olinamu ne security ya president ey'okumukumba. Nayo mweri. Kasita wabeerawo akavuyo security ya government n'ebaako byekola NRM erina okuluzinga. Because there is no way mu polite nti candidate owa opposition ali mukomera ne mumuwangula. It's impossible. Nga kalu kali free and fair. It's not impossible. And so how are we going to solve this? How are we going to solve this nga tetuyina conversation? Because we need to talk. We need to talk ani nani. But these actors, you see, buli balwana nze ekinnuma ennyo bwe balwana abakyala tolala kulaba the way these women have been damaged. Mbalaba. But kati ngono omwana muwala ono Saidi akyasema omusaayi. You are talking about MPs nga bali mu ambulance bagala kubatwala amalwaliro wabweru. This girl has no money for scan. This political part of theirs, FDC, Efrane Center, Kubam government, Electoral Commission, this percentage of theirs. But they are not even putting aside the money. Mitwala to do her scan. Twakubye ndulu Edward Nelebya n'ensonyi lyamuyambyeko. Now katabamu tuteo kulaba whether the ranks were damaged or not. So I'm saying this confusion eriwo. Fine, ekola politics tuli mu conversations but erimu olumbe and botunula bino byonna biva mu obusungu buva mu okufa kwa Abiriga. Kyola Abiriga bwafa kale keyora bamukwata. Abiriga bwafa aliwo obusungu bungi. Because it's not the first by election. The government ejiruzinze oba opposition ejiwininze. It's not the first. Rukunjiri was there. Twabivamu bulungi and there are even other by elections. Nga opposition is tute oba NRM is tute. But olaba aluwa obusungu bungi nnyo. Each party is angry and population katana yekoze eki naye yingidemu. But ngamaliriza. Ekizibu kye tuyina njagala otunulire emisango ya kale keyura. Emisango ya kale keyura erimu emundu kubula. That guns are unaccounted for and emundu ezo ziri mu mikono ya civilians. Kati bw'olaba Museveni engeri gyali awali poliisi waliwo amagye ng'olaba it's really battle formations. So question eri ani agenda okugonda? Don't we have leaders abasobola okuyingagi ng'ogoba yogerako Katikkiro abakulembeze b'eddiini bakiriko but where baatuukayo ezanadizi babaweza nadizi ate ne baluzinga bearing. So we need leaders abali very sober batebenkanye these politicians abali mu government abayina emundu nabano abayina ki abayina abantu because bwetubanga tukikoze abenshi nkubulidde ng'oli wano ujigenda kulaba ekigenda okubeera Kampala tewali kigenda kubeerawo security erini kyayi nkugambye gendo zikasukire ekinywa BBS Telefina amaaso kugwanga program kamala okuvaako wano tufune emitwe gy'amawulire. BBS Telefina amaaso kugwanga program ze Steven Dunstan Busurwa nkukubiriza kugenda ku dduuka ofune ka coffee malt kakunywa kalungi tekali mu kitamiiza kyonna ogende Kumba University otwaleyo omwana wasome oba naawe osome mwenna mbalaba abali online streaming ebintu bijja batambulira bulungi. Ngulamusiza omulangira Ndawula Richard mushawuli yako comments nziraba ne abaganda aba Diaspora International Hospital Uganda Forum. Salongo Sebalu Rotarian dakikanya webale nnyo ssebo ensonga z'abaganda bange nziwulizza era embeera eriwo kirungi nti kati bwebadde etandise okutuuka waliwo ebigenze maaso nga biraga okugenda maaso mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa kubanga waliwo ensonga ey'okuwozesa Bobi Wine Honorable mu kooti y'amagye. Ensonga eyo neeseseetuka n'aba nti kati ali mu kooti
ey'abasivilian nga bwe tugiyita. Kati awo ekyo bwe kyaggwa ne wabeerawo ensonga y'okubawa bail. Eyo nayo kooti nekozesa obuvunaanyizibwa bwayo nebawa bail. Naye n'olabira ddala nti kooti erina engeri gye yatunuulira mu mbeera nga teyagala kuzzaawo mbeera okusinziira okuba nti okunoonyereza ku kyagenda mu maaso. Era erina akakalu ke yateeka ku wadri weewaawo bangi bakatwala nti kamenya eddembe ly'obuntu, naye nga kooti yasinziira ku mbeera kyekiri ku ground, era bw'agendayo kiba kitya, era kiyinza kitya okubaako engeri gye kikosa okubuuliriza ku sayidi zombi, kubanga waliwo okubuuliriza ku sayidi eno evunaana ne ku sayidi edifendi nga naye erina okubuuliriza nefuna obujulizi obugiyamba bombi. Nendaba nti ekyo kyakolebwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa, kiyinza okuba nga kikosa mu mbeera eno etandikirwako, naye kigendererwa kwe kwongera okukakkanya embeera, kubanga ate eyinza okusibukawo mu luzungu kye tuyita secondary phase, olumu eyinza obutabeera nungi. Kati ng'omaze okuvaawo ate era olina okuddako emabega n'otunuulira embeera eyaliwo, kubanga embeera eyaliwo nti waliwo omuntu bw'aba akwatibwa tateekeddwa kutulugunyizibwa. Ng'akwatiddwa mu mateeka era ng'alaze tekyandibadde kya buvunaanyizibwa atulugunyizibwe, naye ate era naye tateekeddwa kulemesa resisting arrest, akwatibwa. Era kiri mu nteekateeka nti bali bwe baba bakulaze obwetaavu obugamba nti kino, naye olumu tusanga abantu nga n'eŋŋumi zivuze n'ebiki n'ebigenderako, ate ebyo birina olumu ebivaamu ebitaba birungi ku sayidi zombi. Kati ekyo nakyo ne kibeerawo. Kati ne wabeerawo n'ensonga abantu abamu gye babuusizza amaaso nakati. Kuba mpulirayo abantu abagambira ddala nti emmotoka y'omukulembeze teyakubibwa. Kwegamba ekyo kuba bwe tuba tutunuulira ensonga zino tutunuulire ebibi ebizirimu byonna tubivumirire. Kati ng'ekigambo ky'okkuba emmotoka y'omukulembeze kigambo kikyamu nnyo, naye mpuliddeyo bangi abalaga nti tekisoboka nakolebwa. Naye ng'ate Uganda tulina ebyafaayo nti abantu bakuba n'emmotoka ey'omukulembeze omugenyi. Oluguudo lw'Entebbe Jonathan Goodluck mugenyi, ate nga mu mpisa zaffe ezaawana eza Buganda ne Uganda bagamba nti omugenyi takola ki, kikwatagana n'omugenyi abawanjawulo, era bagamba ebyomu nnyumba tebitotolwa, ekigendererwa nti ab'ebweru tebalina kubimanya. Naye emmotoka y'omugenyi nekubibwa. Kakati nze bwe mpulira omuntu agamba nti tekisoboka era wano e Uganda tekisoboka nga kyatuukako ne ku mugenyi, ekyo kikulaga nti kisobola okubeerawo. Naye siwulidde bulungi bantu kwegawuli ne bw'aba agambye nga tamanyi yakuba, naye n'avumirira ekikolwa ekyokukuba oba ekyokugezaako okukozesa amakubo agayinza okuleeta obutabanguko. Era mu kino nakyogerako nti mu buntu ekintu ekyo kyali kisobola okuleeta kazigiziga asinga neyali Arua, singa abakulu bano abakwatibwako ensonga basalawo okugikolamu ngeri, kubanga beebyabwe ebeeranga response nti bwe kigwirawo okimalira, n'olwekyo kyandireese obuzibu bunene. Ate ng'ekintu kino ne bw'obeera mu Amerika n'okola ekikolwa bwe kityo, olw'obuvunaanyizibwa obuli mu kukuuma obulamu bw'omukulembeze, ekibeerawo olumu toyinza kumanya gye kiggweera. N'olwekyo ekyo nakyo ne kibeera bwe kityo. Kaakati ku nsonga eno eriwo etuukawo ku y'abalwadde, ekigambo ky'abalwadde kigambo kikulu. Tulina okuwaayo kano eno baluwa etaddeko mukono Dr. Andrew Sekitoleko, executive director wa Lubaga Hospital. Sijja gisoma ina kufunia paragraph yagamba this finding kandanikire wano. Okay, agamba the spinal cord injuries could lead to permanent disability if not managed promptly and adequately. This report is therefore to request your support in enabling him
access the best medical facilities, preferably out of Uganda, for a quick recovery. Mukugwa omusawo awandikira Speaker wa Parliament naye gwawandika bamutwale bweru gwali commending abamukwatira mu ambulance. Kakati enteekateeka ekoleddwa ku nsonga eyo simanyi bwetambuziddwa kuba olumu era waliwo emitendera egiyitibwamu kuba n'abakungu nga bagenda ebweru waliwo emitendera egitambulamu kubanga ebintu ebyo birina era obusokosoko kubanga ne bw'oba ogenda ng'oli mulwadde era ojja kwetaaga visa obwetaavu obwo kati ayinza okuba omukisa gubaddewo ng'alina visa eriwo kw'osobola okutambulira naye kati awo ndowooza nti wabaddewo empuliziganya etebadde ntuufu oba etagusiddwa mu ngeri esaanidde kuba kati awo eddwaliro liraze nti omuntu yeetaaga ogenda okwongera okufuna obujjanjabi obw'enjawulo specialized era office ya speaker ng'etegeezeddwa mu budde wangi naye kati oyinza okusanga nga kati famire ebadde esazeewo ndooza ye ekyekolereko eyo possibility nayo weeri nekiba nti olwoyinza obuteetaaga medical board naye nga mwami Romushana bwe yayogedde wabadde weetaagawo coordination wakati wa eddwaliro Parliament kubanga ono mubaka wa Parliament era alina enkizo era olaba wano babadde bamututte ku VIP kubanga era eyo yalina okuyitira mu kiti kye kati ne travel arrangements ezo era olumu ez'ababaka VIP ebeera notified olumu olw'enteekateeka ez'enjawulo naye nga wandibadde wabeerawo enteeseganya n'empuliziganya esobozesa ekibaddewo obutabeerawo kuba ekibaddewo ekifaananyi ekikivaamu ekiba kirungi kubanga kisoboka okwatagana ne poliisi oba ne statement nekolebwa eba yeetaagisiza n'agenda on condition nti bwakomawo oluvannyuma ebintu bitambula nga bwe birina okutambula mu ngeri ez'enjawulo naye kati waliwo olumu n'amagezi agabuusibwa kuba ebintu bino kati nabyo biyingiddemu ate olumu politics omugazi newabaawo olyayinza okuwa amagezi twandikoze bwe tuti ekyo tekyetaagisa twandikoze bwe tuti ekyo tekyetaagisa naye nga oluvannyuma lwa byonna obulamu kintu kikulu bulina okutaasibwa kubanga era ne bw'oba wakuvunaana toyinza kuvunaana mukama gwayise ovunaana mulamu kati kiba kyetaaga kisoboka okuyamba okutaasa obulamu okuba nti kikolebwa kati oluvannyuma ne wabaawo enteekateeka ez'enjawulo ezigoberera amateeka engeri gye gatambulamu naye ng'omukisa guweereddwa obulamu okuba nti bukola ki bukolebwako naye kati mu mbeera eriwo abantu banjawulo olumu bakola ebintu byanjawulo olumu ne babuuka n'emitendera egyandibadde gikolebwa Speaker owekitiibwa Jacob Oulanyah yakubira ne minisita ow'ebyobulamu ne medical board nekola ki netuula nga bwe gambye bano bonna bamukulusowanya nabo balabye bakabanda bonna nga gye bali ebyo byonna byakolwako mpozi kati ekyayingiddewo kyabadde kimu ndowooza bbaluwa yaki ya poliisi clearance ya poliisi tuwetaaga baluwa ya poliisi kufuluma buba yagala kufuluma poliisi egamba nti alina omusango yeyokere kyembadde ngamba that time nga Kadaga oba Jacob Oulanyah kibalemesakyo okuruizinga Minister of Internal Affairs bagamba okusinziira ku statement ya president kubanga nange kyeŋŋamba ekyempuliziganya okuba nti zibadde enzibu kubanga ekyandibadde kikolebwa ofiisi ekwatibwako ensonga eya Parliament newuliziganya ne Ministry ya Internal Affairs immigration gyebwa n'afuna special clearance kubanga nga bwe tugamba mu nteekateeka for every general rule the exceptions nti buli mbeera waliwo ekyenjawulo ekiyinza okukolebwa okutereeza embeera nga bwebeeri n'olwekyo awo ekyo kyandibadde oba oliawo kyetaagisa okuba nti agendedde mu mateeka kubanga nakyo yo poliisi ekigoberera ye olumu eremera ku kigambo kimu tteeka
naye kati awo embeera yonna eba etereezeddwa. Mukyala Namboze was in police custody ne bamuwa police bond n'agenda najjanjabwa katono n'abadde yeetaaga police bond. ekyali ku mukyala Namboze bali bamesoniza emisango gye ono bondi tanabera charge takola statement taliki mukyala Namboze yanjalo honorable Sebalumaliza kino tekyonoonye ekifaananyi ky'ekibiina kyo government yo ekikulu kakati no ensonga ekyemanyi kyendowooza nti wateeka okubaawo ensonga ey'ekikugu eyinza okunnyonnyola embeera ebaddewo kubanga sandisuubidde embeera bw'etyo okuteekebwa mu nkola nga tewaliiwo nsonga nnuŋŋamo n'olwekyo kati tube bagumiikiriza tuwulirize ensonga ennuŋŋamu eziweebwa awo oluvannyuma lw'ekyo oyinza okubeerako engeri gy'ovumirira oba gy'olabamu embeera eyo naye nga mu byonna ekigambo ky'obulamu kigambo kikulu kyetaaga okuweebwa enkizo mu mbeera yonna ebeeriwo okusobozesa okutaasa obulamu. Babali nnyo mwami Kikonyogo people power ono tasaanyizaayo ebibiina mu ebyobufuzi. Naye kakati tulina problem ku ssaawa eno. People power. Yes, ekintu ekisinga obukulu ku ssaawa eno kya bulamu. Kati ate bwe tudda ku diverting okudda mu okusanya ebibiina ndi what have you. Ebibiina bino byonna bibeerawo nga biyamba abantu balamu fast. Naye byobulamu bino muli mu kuzanyira mu byabufuzi abamu sigamba ggwe. Kisoboka ati abamu information. Kwegamba n'ebimu ku bizibu bino akalulu kano okutuuka mu mbeera eyakaluludde okutuuka gye katuuse yavudde mu mbeera mu nkyukakyuka ezitandise okujjawo mu maanyi ag'abakulembeze mu bibiina ebivuganya era okujjawo kwa Kyagulanyi engeri gyazze alina space y'omuntu gy'agenda akolokota era nga ekyo kireeseewo obukuubagano toyinza kukyebuuza toyinza kukigaana oli oba akyagala oba takyagala alina okikkiriza people power ereesa obuzibu era mwami bino byonna betuliko bireetebwa revolution eya people power awe wavudde obuzibu ye bw'aba tayagala kyogerako ffe katukyogereko kuba tukiraba omuzinda nkuwadde people power oba people power kiki ekisinga obukulu kiri nti bannayuganda basanyufu olw'embeera ne wonoleeta enkya Kikonyogo power nga balaba nti egy'okutambula olwaleero egy'okutambula era bajja kgenda ku Kikonyogo omanyi lwaki embeera kasoba nga togitereezizza eno ku base bino bino birina just cosmetic gundi mbeera eriwo efaana etya naki and at the end of the day nziyanze ngene tuli abantu abaddawo abamu badde bakikozesa ge mazima ekiki nga bamu baagalaga nti katufunye naffe chance tulwanyise Dr. Ono Besigye ono tumuzze ebbali and what have you bangi baga musajja alemedde ku stage afuse life presidential candidate opposition ate nze ndi different mu bantu maybe abamu kubanga kati wembanga ekinzijeeka okujja Kampala musajja opposition nga nze kulwanyisa Besigye ave ku stage ndowooza mbeera offside personally Besigye era ajja ku stage yajja atya yamala kukwata mukulu Ssemogere n'amuteeka mu lyato n'amusukasuka mu nnyanja aye de facto opposition leader yamala mukwata yabuukira ku Ssebaggala no problem kakati nabwe kyolina okulinda okukola tomala kugenda kusaanyawo Besigye ku ssaawa kwekyoba okolakola bibyo n'amaanyi ensi ejja kukulaba n'amaanyi Kyagulanyi bwakoze fantastic oba kikoze nekikola no problem bwe kiraba nga kitukutteyo Besigye ajja kutambula naye mpola mpola tolina nekyomunenyeze adebbali ajja kudda ebbali wapaka nga alwana muli kasi mu matimu newaana alwana atya nga public egaye nti kati obudde bukoze eki butuuseyo that's the end of the story kati oli abantu abali bagala President Museveni emabega nabamwagala kati waliwo difference kakati ku ssaawa eno ze kulaba okwange waliwo abakulu abamu which is very unfortunate bagenda okwetya abaana bafumamu emitawaana bo baakala okuexploitinga bano abaana abaliwo ku ssaawa eno bo balwana entalo ezaabwe endala kati wangawe owulira nga nti waliwo entalo mu FDC waliwo no Dr. Besigye waliwo n'omuntu Amuryati yes Amuryati oba wali musajja wattu kakati nga baagala ozikuteekamu ngaanza okuzinteekamu ani yabagaa nti kino ekibiina twakigabira Besigye ne muntu tisaidi eno ya muntu ya Besigye mwe mubiteekawo is it theirs si yaabwe be bakitandika
kyafu twakyetandikira twali basiru twakitandikira bano babiri bo beyagale Budene mulwanira position ya. No, twakitandikira bano babiri bo beyagale nti wano omuntu naye tutteko abange wano nange Besigye ntutteko abange wano nange beyagale kyabwe naye reality bweri ku ground bwekiri kati kakati bwekibeera nga kyo kiri temporary ekyogamba nti bakale bakifuula ekyabwe bwoga nti eno gurupu ya muntu obanga agabidde muntu paati obanga agabidde Besigye paati nti ekikonyogo mu magezi genina ng'ondaba bwe nti nezijja mbu tugende tutandike FDC tutandikire Besigye kati bw'oli kwani oli ku muntu Besigye oli ku olaba division mumanyi nze mumanyi bamugana mu akadi ate nga yeyawangu soko linde taata yalinga awaddiri ndakakuli ekintu waddiri yatandikira ku keesi yo yajja akoze president anti kakati problem nze njagala nnyo ekintu kimazima era mu Buganda wano kankubuliko nga kizini mu Buganda weakness gye tulina eno gimanyi batuyiga nti kasagwe mutandika ekintu kiba kitaasa okugenda nga tokitaasa okugenda nga likula bwe bakunyiiza ng'onyiga ng'ovaawo ng'okibalekera bo nga bakola ki nze ekikonyogo tujja kuzijja ku FDC kwa onyimye kadi e Lubaga and what have you bwe nali nze mu FDC najja kufuna kadi e Lubaga yokka you think I'm so stupid to that level andi ekibina mu kibafu ya andi abajja tulina okukola kiri kimu ku makadi wajja bano batandika okirwanja mu angles ezaabwe za divisions zaabwe kati mu original baakyo FDC had joining us I didn't. What did you do? Twagitandika njina mu share yes kati owulira otya ng'olaba mugenze mu Arua deputy spokesperson honorable Paul Mwiru ali ku independent kati ye problem ezo tulina the immediate former president president problem je tulina oyawula otya nga ne party leader president agenda ku press conference Katonga nava ku kitebe n'atuula ku katebe bagitandika muli awo mwene mutabirwanyise no sometimes waliwo osoka n'osirika n'otunuulira ebintu n'ogaa nti this is the stage to come back and put things better as I want it kale ekitwala ne mwaliwo waliwo problem emu waliwo Musema yalina kaadi ate FDC nkola yaayo abeera ne kaadi agimalako emyaka emeka Mukulu Kasiano naye waali is a very senior leader was a very senior leader ogenda okugula office mu Arua nze nagenda nabo personally ne sente zo neza pate nazirina mu nsawo nazisasula buli tusula bye tulya n'amafuta naki 100% kali mu mbanjo gya njogeza authority onozo kiraba kakati tutandise tugudde pate mu Arua tutandise okufuna bana abaana abataabaze tufuuse ku mbeera by election wa mekozeshi ezze Mwami Kasiano Waduri oyina connections zo ne connections ze twagendera ku futu yoke tugende nagenda ne jeno muntu oyo ni Dr. Kigundu okiraba mukama wange bo mukulu tusibuka okugula offices ni sente rumuza atugwako ne batuyama ne batuweereza sente ne kakati botuka ngo omwana ono gumwakuyega nayingira pati yammwe Musema natuka ku level naye simana abiriga wamma na ulianga bamubina bubya afunye obulukumpi kasaba musajja musujjo obulukumpi obanga lukumilokka nenga muchanze munubigenda ne mukota and what have you kakati golaba temberezeewe eno ze sobola okubanga musinga amanyi ku sawe n'olwembeera tumugaba bwaitu kuvaawo okiraba it's unfair the reason yange gye ndayina omuleka no abaya omuleka n'omuganda muyambe alternatively ozo kutesa ne quietly n'omuganda omanyi kati nembeera ekyuseemu naye mwakikola ku Salamu Musumba kuki Salamu Musumba yaganjagala kati zezo mistakes kyova zinayimirirawo nganzi nembaga pati kirina kukola mistakes zino nogaana nengalira nekiwakanya that's why they refer to my case kubanga zinabagamba nti nga pati totandika muze mu bingo okutandikira ku mulala omulala gujja kutawanya ki nkuvaako mwami kikoyingo kati kusaawo eno mutuba nga tulinawo abamugamba people power and what have you mission yamwe kikulu kiki President Museveni ne muntu ze bagendere muntu Besigye abo bonna bose balina ka advantage mu mulina okuyiga abalala baba ne balina ekigendererwa tugenda wano ne w'omutega n'agwa wasituka boy no walijjanjaba koyanziza kansoke mpumule n'okamaliriza nga nkomera kale nze ngaze bwe bali na mission yange ne wonootega n'ogaana okoze ekyo okikoze eki tekizijja ku mission osigala ku mulamwa kijja kugwa ndubuke bwe yali MC mu kukubiza okulonda enambole olaba party president alinga ataliiwo naye tovaayo kuwabula enkiiko zitola katonga si buli kimu tujja kyogera ku mpewo mubikolera munda mubikolera munda tovaayo ne twali enambole bonna group bbiri ya muntu ne gundi baga kikonyogo gowobeera nga MC
Why was it? Munzikirize nsooke nve mukunula kuno oluvannyuma nkoma ne Honorable Muyanja. Tulaba ku BBS Telefina program eno maaso ku ggwanga nze Busuulwa omwanjuzi njala kujjukiza Harris International abakozi b'ekyokunywa kino ekya Coffee Mart tugenda kuduka okifune Ankumba University ekitwalayo omwana wasome naawe genda ofune ekifo asobola okugenda okusoma certificate diploma degrees wamu ne masters. Friends of God Garments bali ku Namaganda Plaza second floor room F17 balamusiza mwena abatulaba. Mwami Kikonyogo bado maliza nkwade seconds 15 omalize ngende wa Honorable Muyanja ngenda kubuuza kasoka omalize Mwami Kikonyogo. Akati yadde ngamba omukulu ono bino bya convoy president yatugaa si kikulu nnyo byaso okwegaadinga and what have you neze gundi nyentunulira muba osobodde kuyita ku kisinga obunene muleve yange ya civilian 100% nakuweza ku revolution ezene ya people power elomize abadde batamanyi mukamaawo ayiseewo bulungi and what have you lwaki atakukozesa amaanyi amalala agasinga ate nga kino ekinene okyandulize bulungi nnyo manyi amanyi ga Uganda gano abantu badde bagatulira tegasinga okubeera discipline mu ggwanga era nga niwala ne bakamita ezeka tuli okke besije waliwo abavubuka abagendeyo ku mubanja kasanga lye wakaawo omuntu aba baba twala nabo gisimu fungize atika kati kusawe atika kati kusawe abagabanja president sokoli Mwami Kikonyogo nkuvudeko dakika nja kulya kuzizona ngono wale kuzize akati abakulu bano ekibadde kibaweese erinnya eddene nnyo nga ne situation ne bankambwe etya there is a way they handle it well netaswaza aba SFC abamaje kakati ku ssaawa eno baba nga basobola okubanga bamaze ekinene ne kiggwawo why don't you handle it better? Okay. That's my content. Honorable Muyanja Ssenyonga revolution ya people power egenda kulya bibiina by'obufuzi kuba buli omu oba wenale mu FDC agakwekutiza kati kuona lebo Kyagulanyi lwakuba balaba ndowooza yanabatuusa mu sensubizi agenda na mu constituency n'alangira ne balonda si kulangira ne balonda ebiina by'obufuzi tulina ono ebiina bye tulina biganye okufukira ddala ebibiina ebikulu ono aba kugamba nti katakyalina mwogezi wano nkamwake ng'owulira songa yakubiriza olukiiko ebiina by'obufuzi bwe bitabeera tolerant bwe bitabeera tolerant mukulu Sebalu n'abaako ensonga gy'aleesenga ne bwe ba genuine mu kibiina ne mutagiwa budde giwuliriza Sebalu oyo ayinza okusigala mu kibiina naye ng'ali ng'anyigirizibwa awulira bubi ku kameeme wali otudde ku ntebe nga kuliko agituddeko ng'otudde ku mabbali otuzaako kamina kamu bwakugira kaati oserera n'okolaki n'ogwa kitegeeza nti ebibiina birina okuddamu okwekolamu omulimu kati nkuwa ekyakulabirako NRM olwaleero ababaka ba 27 yabasuula ettale baliwa abawuliriza eddoboozi ly'abantu kati bw'ogenda olwaleero enkya naye banga bakusudde ettale oli awo naye olw'okuba amateeka gakugamba gikaadi gye wajjirako olina kwewombeeka olinde ogenda okulaba ku kameeme tebakukomyawo olwo bano bye bafunira omukisa ebiina byaffe byekolemu omulimu ate bikkiriza okuwulira kuba bwevaayo olwaleero ne nkugamba nti abantu yadde tukwata ebivuba embi ku nnyanja naye ate abantu be mwalekedde bakuba bubi nnyo abantu tontunuuliranga omulabe tunuuliranga alongoosa eri ensonga ekwagala gye nakugambye kugwa kuki kugwa mu bibiina byonna naye ogenda neweesanga ng'ebibiina kireese n'omuntu lwa bukyayi ababirimu buli omu akayanira kaadi tugiwe ono naye obabuuza lwaki ono mugimuwa ne mugimu ono kyanti ono yeyawagira oli ku luli ono yajja okuzza akasente eri bano mubibuulira mwenna ebyo mubimanyi nolwekyo ebibiina byekolemu omulimu ogutali gwagamba kubanga tenyinza okwebuuza lwaki ekibiina kifiirwa memba waakyo olwokuba kibuulidde amazima nekikwatagana n'oli yakiwakanya edda nekimuwa ekifo nga incident eyo mwenale mbingi Betty Amongi okufuuka minisita wa lanzi wa UPC bangi naye nga bo
boogedde emyaka n'emyaka ne boogera Ne bavuma n'okuvuma ne bavuma nga bw'ojjayo ne likodi tokyayinza na kugisoma naye muyanja awuliriza eddoboozi ly'abantu ate nga gwe ontumyeyo seetwalayo nzekka ne bamusibira ekikookolo nomba nga olwo ndi mubi tokyayagala kumpuliriza kati olifiirira ddy ekibiina kyo kati bw'ogenda okusanga kati ate fe abamu mugenda bifunenya kati banabona benkusomedde balina ebibiina naye waliyo kati omutima ogwawamu ogutugatta n'ogamba oyo muganda wange kati oli wa people power kyegambe tokitegedde muganda wange nze kiyamaani waabwe mwegattira wamu ng'abaganda era gye mwakutte katonda ate n'ogende naggalama bw'onaakwata ku munonyagwa nti omututte luzira nga ŋŋendayo okumulaba kubanga kinkakatako wampe beetu eryo sikuvumye mwami Ssebalawaiza okukola nze sivuma bwe mba wakuwabula mpabula nti wano tutambuliza buki kati navaayo ku nads nempabula nti nads tugikutte buki simanyi poverty alleviation tugikutte bubi era president n'awulira ebimu n'abamu agenza abagoba abakyusa nembagamba tukutte bubi security bagiso bapiso bafuukire ddala permanent nayingira emukono nga ndi mukusekendwe nga yaliyo mbadde meeya yaliyo ndi MP yaliyo myaka gigenda mu 30 mu kifo ky'okuyamba okubega n'okuwa gavumenti amawulire ekola ebituufu yatuuka paati w'abali ababbi ab'embaawo ab'engege ab'ebyettaka bwe nkikubuulira mba sikukyaye wabula nkubuulira ekiyinza okuyamba okutwala n'eggwanga muki mumaaso so ekiresa embeera eno bibiina byabufuzi butabeera tolerant ne tulabanga people power y'amaanyi kati yejja kugendayo kubanga yogendayo nga ggwe ng'omuntu oba oli wa kibiina ki bakwaniriza n'ofuna bantu bo ne bakuwagira bebagambe enjawulo ogifuna kati ebibiina bino NRM DP FDC UPC ne Jema kati Jema wamulabi Asmani wasalibwa kanso yagenzo ng'omuntu akabiina ke baali banyooma akatono n'awagirwa abantu ng'omuntu nga birina ebya Jema teryakinyegana kibiina kukimanya abamu tebamanyi na kibiina n'ekibiina tebakimanyi kitegeeza nti ebibiina birina okutwala akadde okwerowooza kiki ekyasoba fe tuba tugenda onakubuulidde mu kereziya ewafaaza ng'onaasembera kivudde abaganda tuyita abakatuliki abeeteeseteese obulungi kitegeeza abejjusizza abagenze mu kayumba ka penetensiya n'obulya faaza nabbye nayenze kampulirize endo zaawo nabukyasa omushana ku revolution eno kati iso ziri bbi ensonga ziri 3 esooka fawate mukyala nga twakulanga wandiro amalusu ku lugalo batukatemu ono bwakatema n'okawoono ono nga tanabakkagira ngu muwe ekikonde ng'olutalo lutandise simanyi omwaka bwakakola kwako naye ebyo byalinga nti maanyi gakitoga bigattawa it was there kateme kasitagira tipa n'okawoono nga nagenda okkagira mu boote nga tolinda kikonde in other words you can start a war nga si bya ideology si byaki naye nga kivuddemu endala twalwanyisa oba n'omugamba kati wano eno yentaana ya kitaawo nono yentaana ya kitaawo kati bwejjuzaawo n'agira nga agenda okugira mu bwoti nga tomuyinda kugyayo mutwe ng'okuba that's how we were nga tuli bato kati byendaba ebiriwo katembe katono agamba kyolaba okusika muguwa mu bibiina aganye okujja wakulo kale tagenda kufuluma kale gwe ne bwogamba you remember bana aba Beiro aba PRA you remember nga Museveni mukulu Museveni agamba nze okubeejereza bana abaana njagala beetonde they should renounce violence basaba amnesty mbaleke nga beesijaga ate mugisaba abagisaba bafuluma abagaana abamu bafiirayo ng'okusika mugwa kuli between Besigye ne Museveni naye nga bano bali mukomera nga bakola ki nga bafa kati embeera yetulimu naawe netubeerawo n'embeera endala nga endiga ogikwata n'ogisika nga bwogeze emabega neero n'oli naye n'agisika kasita ozitaba oti nga zijja speed ezikola ki ng'olutalo lutandika naye oba oyagala lumbe gwejjiramu bwoti edde emabega naawe odde emabega yeesimbula tojja kugibuuza basi esirindiga omutwe gwabya kati ng'omu n'omu olaba ono omuvubuka ng'anoonya enseenene agizeemu bw'atali mu nseerere kati gwe endiga n'ogimuleeta mu maaso n'ogisika
ogenda kulaba bw'ogitano langi ngeddeyo yokka ngoma egenda kumwabi bw'obanga tomulabudde vaawo ng'ekola ki ng'emwabi kati zino people power byebirimu bye mulimu olw'omuwaga people power to do what people power to cause change. Which change? I will give you some scenarios. One, toina control on electoral commission. Ani people power. When you Uganda issues zibaddewo wande bakikonyogo n'abalala zibadde, we must reform the electoral law. So okubeera n'akalulu nga kali free and fair. Ekintu kyokka kye baakareformingako is on petitions. Even court waliwo yagala ebirina okukolebwa tubeera n'akalulu kali free and fair. Tekyaliwo oluli yeri ali campaign bwebanga tebikoleddwa akalulu kalemu okubeerawo the electoral reforms byakolebwa zero. You must work on the electoral commission. But bayongerako ekigambo kimu kyokka independent. Omukulu Museveni kati yagamba ngenda kujjamu bali nteekemu abanga balinaaremu. Yabagubumbudde nno. They are rotten. He made a statement nga yambadde n'agamba ngenda kujjayo bali nze nteekemu abalinaaremu. Because how can we have corrupt people who have got NRM people here? Good NRM people. Yerevo gyaliko. Then olina the role of the military. The role of security forces in elections. Tonaba kukiresolvinga. Lero tandike people power to do what? Now, I will give you a case in point. Oyina districts around 10 12. Bwogenda kwesimba okubululu, the law allows you to do consultations indoor. Right? Amawambabazi bamuyimiriza. It's a precedent kyobadde oyogerako luli. Nti batuteye ekitata ku misango y'emmundu obanjingira basinyigira ngamba oyo kati batutowo nogamba so you have already set a precedent. Eggwanga teryavaayo kuvumirira ekyokuyimiriza amawambabazi kukola consultations as an aspiring presidential candidate. So teyazikola much as the messages and others were allowed. Now bw'obeera candidate okiriza enaku za campaign naku 60 days, right? But you have 120 districts in Uganda. So that means kukola districts biri buli lunaku lumu. Now you don't rest, toyina staff, toyina moroka tezirina kufa, oyina okukola rallies. You can't as an individual, singular individual, ntovuddeeyo people power no government you organize this country because katunga we bimire tebagenda kukiriza kati golowooza people power you see teye makulu kubanja budde Museveni akola candidates he makes candidates chobalaba situation eno eyabesigye is generated by Mr. Museveni intentionally over you see Sebarundi bwayagala atya police temukwata yakoze kimukwatira wala yekarakasa bamucha muntu yekarakasa ya police neda sewu tetujja kukwata because bakwata ofuna profile tu tebakuwa kati mbadde ngoberera mawulire njagala nnyo kugoberera media ya Mukulu Museveni obanzikiza kuberera media ya Mukulu Museveni New Vision set on the jogamba oba fenno tuyise media ya Mukulu Museveni na ye muwagira kati bwanga babadde bawandika ku violence in Arua bagamba Bobi Wine and 36 others. Why don't they say Wadili and 36 others? Eyo media yoyo goyagala okujja mu bukulembeze, it is the one which is profiling you. Anti ze nasoma mawulire tugenda ku prominence kwaba kubasa nabakwatidwa who is more prominent than others. Abiriga abadde mu parliament. Ekisoboka bulungi. Senior council. Chokola Abiriga Wadili abadde mu parliament is senior council. Ngabo gabo ita senior council. Ono muvubuka wentunga on recent Gerald Karanga this is the second term. Mwiru is the second term. So how the other one Joajema is a member but of course nkumaliriza. Now bekatonoga but you see the media ngolaba ina narrative je kola chi ina narrative je katanono je leta naye nga ali Mandela asoma kitabu Honorable Sebaru people power versus vila byo kuera mubanga toina electoral commission toina judiciary toina agency mu districts you can't even put polling agency katina kola candidate abantu ne babera kugo ogenda kugera mbwe maaso kugwanga Charles Omushana Honorable Sebaru nsembe nawe inaba bazinise Mukulu Museveni kyayagala yekubera ku ballot paper gena maaso ngomaze Charles Omushana Honorable Sebaru kakati
politics aliwo people power n'embeera y'ebyobufuzi okutwalira awamu. People power alina engeri gy'atandise okubuukira ku mugongo gw'ebyobufuzi ebivuganya oba ebiwakanya. Kati nga ye alina tageti nnyo gy'atadde ku bavubuka era n'okukozesa otutumulye ng'omuntu celebrity status okutwala ensonga ye maaso. Ate singa okiraba nti kati politics waffe akyuseemu ettutumu eryalinga mu parliament lye nali mmanyi lyalinga ku babaka abakwata ensonga ne bazoogera obulungi ennyo mu house. Sajja nga Baekule Park byakyuka kati balinnya ku mmeeza. Basajja nga ba Ben Wacha ng'ettutumu lyabwe celebrity ng'eva ku ngeri gye boogeramu ensonga engeri gye baziggusa engeri gye bamatiza buli omu n'awulira eryo nga lyettutumu ly'omubaka era nga waliwo ababaka b'oyogera nabo ne rediyo nga zibayaayaanira baziwulirize bogerereko. Naye kati ettutumu ly'omubaka ow'ensangi zino alina okukola ebintu ebitali bya bulijjo. Omutaliho nali bamuyanja era muyanja tagwayo nnyo eyo naye okola ebintu olumu kumpi ebyagala n'okontana n'ekitiibwa ky'obubaka. Bw'okozesa olulimi olukambwe ennyo n'okangakanga n'ogira ki nti awamaani ng'oyingiddewo awamaani olongoze. N'olwekyo eyo embeera yezeewo. Kati embeera eyo erina engeri gyereese ettutumu eritambulira ku mbeera zirabika ng'ezitali za bulijjo. Ekyo ne kiba nti ate nakyo kireeseewo akakyamukiriro okuba nako weekali. Omanye ebyaffe wano byo waliwo ebbugumu ate alaba ku Ssebaggala tamanya nti bibimba ne bikka. Ssebaggala yalinga wano Hajji alagidde era ne Besigye by the way Besigye okujja alina engeri gyeripa ku mugongo gwa Hajji ettutumu eryo n'alirukirako n'afuuka kyali. Naye kati embeera eyo yatuuka neggwa obulamu ne bukola ki Besigye najja kuba Besigye naye yalina weevu kuba njagala okulaba nti ebya birina engeri gye bikyamuka kubanga ne Gaetano bwe yava South Africa ng'akoleddeyo byakoledde abakunoonya constituency yali agiriirawo kubanga abantu baffe balina eyo engeri gye bakwatamu ebintu gye bakwatamu omuliro ne batambula. Naye nga mu byonna ekigambo bukulembeze kikulu nnyo nti kino kye twogeddeko ne mu bibiina byaffe obukulembeze bwetaagisa nti waliwo olumu abantu lwe baagala okuwulira oyogere kye baagala okuwulira naye ng'ate waliwo olumu lwolina okwogera kye bayinza okuba nga si kye baagala okuwulira naye nga bateekeddwa kibuulira. N'olwekyo waliwo lwe kijja ng'omubaka weetaaga abantu bo obannyonnyole ensonga bw'obenga obalaga ekkubo kubanga bw'ogamba nti ogenda mu bantu nga tobawadde guidance olumu bayinza kuba kati waliwo ekintu kyenyinza okuwaako ekyokulabirako ekigambo musolo n'omala oteekawo akalulu k'ekikungo ku musolo nti bagugjewo oba gusigalewo omusolo bagugjawo ne bw'obeera mu Amerika n'oteeka referendum ku musolo bagugjawo. Naye ng'abakulembeze tulina okugenda gye bali ne tubannyonnyola lwaki omusolo gwetaagisa. Kati olumu abakulembeze ako kabalema ne tugenda n'abantu kye baagadde olumu obuvunaanyizibwa bwaffe obw'obukulembeze ne tubusuula obuguluka. Kale webale nnyo. Benoni Fred tulina masiko agambye ngambali nteesa parliament yakyusa etteeka ly'ebyokulonda okwetangira kyekubira akalulu ka president n'ababaka kakubibwe olunaku lumu. Lwaki ate by election zo tezitangira president kunoonyeza ababaka akalulu kubanga kati abeera president waffe ffenna bw'ati wagamba. Njaga kwebaza Pade Bukenya Joel Mbalala Musa Ntambi Dr. Julius Chambade Benoni Fred Tomasco n'abalala. Saawa eno ngenda mu mawulire ageesigika ne Ani Mari Natabi. Era siyinza kuva wano ona bumuyanja sibula ku lwaffe ffenna. Njagala okwebaza mwenna abadde batulabira nga mutuwuliriza
njagala okwongera okusaasira mikwano gyange ababaka bakyalumizibwa n'abantu bali abakwatibwa abalumizibwa twongera okusaba mukama abayambe bajjanjabe era musuuke bannayuganda ffenna eggwanga lyaffe wabanga watufunyeyo omukisa gw'okuteesa nga badaddiini bwe tusaba tuweeyo ebirowoozo buli omu awulirize munne tuzimbe uganda enaasigala ku mulamwa nsa gyeyagaliramu owa nrm n'atalina kibiina n'oyo omuntu yatamanyina bigenda mu maaso naye alemu okugjamu okutya neggwanga okudda mu kataba webale nnyo ebirowoozo byawulira mu puroguramu eno by'abantu nga bwe mbakuleetera si bya bbs telefina si byange oba